Mwabali nyo genda maso na tugo virira. Aga genze waso Emmanuel. Tusinzira kumukuto gwa waso Emma. Ni Trust Media Uganda. Program mkutusi wako Biv Organic Access Building. Rubaga Road as usual. Genda yomu tukirire. Unsonga zo nezi kuruma. Wala debu na. Biva jakuwa mkula ko pressure sukari ulcers vyo nebi sigaride. Sijia kula ndaganyo. Wendi wano. Ono gwedde na yomu chala. Ababa deba bagobiri la embozi. Eyomu wala Karungi Monika. Mwala katambia kumwaka la bakatu wendi ngenyo. Ku internet. Yako mwala ngabuka kuchizimbe ngagwa. Yategele kanti ya limuna Uganda. Monika Karungi. Agandu wakwanti yeva kuchizimbe cha Al-Fahad. Na afida hu. Ze okusinka na abamuku wa family members be. Umuchara agenda kutule muku watako na chichi echimulese. Mbozi ya tambula nyo tuwa gala kumanya egwira wa obye ginda wa. Sijia gama sanyo sokula wa. Na ye uri uja. Mwenja wenja. Uja kunyongeza kudogo usi tulizi ganyo bulonji. Ndi wenja wenja. Sijia gama tinde bulonji sere bulonji. Yeah. Amanya gogwani. Amanya nzi mpiriru aroniasi. Mpiriru aroniasi. Uzali wa luda wa. Nzali wa Isinjiro. Isinjiro. Omuwala Monika Karungi. Omuyito otya. Yali sister wange. Yali mugandawo. Iya. Ekisoka kya byonna. Amawulire g'okufa kwa Karungi. Gakusanga mu mbeera ki? Gansanga kuyidde ku makya nali nkyalina mu bibiri. Ne bankubira essimu. Waliwo omwami eyatwala Monika yankubira essimu. Nankubira nali nyina gwe njogera naye ku ssimu ne njijjako n'addamu nankubira. Nyuma ne mukwata. Nangamba okitegedde mwana yafudde. Waitawo eddakiika ntono nnyo ne ndaba akavidiyo ku social media. Nga ndaba omuntu abuuka. Ne mbako gwe nkasindikira brother nga ali e Dubai. Teyasooka okunziramu yangamba nti ono si yeye ono mukazi munene ate oli abadde mukyala mutini. Kata onankwe kufuna obuvumu ne nkeetegereza. Katumala okwetegereza tukizuula nti teyali Monika. Omwami n'angamba oyo, brother waffe nti kanyuke. Yali yatuuse dda ku mulimu. Kanyuke ngende ku poliisi. Ne tulinda akawungeezi n'agenda ku poliisi. Olwagenda ku poliisi, poliisi n'emutwala we yajja omuntu eyabadde omufu omulambo. Brother we yali we Dubai? Bamuyita kandwana we Jackson. Yes. N'emutwala omuntu we bamugye ng'ekituufu bw'olaba kiri ekizimbe n'aka video ke tulaba nga ebizimbe ebyanjawulo. Awakulu nnyo. Akwandanaho. Muganda wa Mwebrani. Jackson. Muganda wa Jackson. Yali Dubai. No mchalo no Muganda mumola jiafira. Otugame nti buyada kwa kuchizimbe. Kavidio Muganda wa agamba sika mtu Muganda wa. Kastana kamua. Ngoleo mwami ya mazo kansindikira ku WhatsApp. Yes. Nenka msindikira. Oyanga ambulance ono mkazi abadde munene ono mchala gwetula ba munene atoli omwala abadde mutindi Karungi ali muwala mutindi ngate mweru. Yes. Kati ngono omchala gwetula ba mchala munene ate mundugavu. Nga ina ne nviri ngate Monika yali saina nviri. Kati ne tuchizura si yeye. Kati akaongezi bwe yanyuka nagenda ku polisi. Polisi ne mutwala abadde sini. Bwe twakakasiza nti ebizimbe byanjawulo. Program ino jende guwela uja kumpa kunamba ya Jackson. Ila nja kubasaba nja kufuna ukude njogele kuna Jackson. Nizo kutamfumi ya nukuseti nja muno ya tuangele kumanya embo zeno. Kati Jackson mbuya vaku mwini ya agenda wa? Ya agenda kupolisi. Mbuya tuka kupolisi. Polisi ya mtu alukumula gawe jo mtu. Kwa hali ambazo kubaga ambanti mwita sister wange. Kati nye mtu ala. Kati kwe kunsi ndikile ekizimbe, ile chifana nchi ekizimbe nchi ina. Chimpe, uja kuchimpa nacho, no problem. Kari, Monika wa yari asura. Kati, omulambo kwa Monika, gwasangibu wao? Ndoza gwasangibu wao wansi wa wedu ekizimbe. Justification zira ganti chitufu Muganda mjago kwa kuchizimbe? Tetu ina shiraze kuba ni polisi ya Dubai ya ganyu tulaga kabila. Yaganyo kubaraga kamera. Death certificate, unakurajua ya furumye, ne baganyo tulaga kamera ze chizimbi.
Baba gana mwana mganda mbiyafati. Batu gamba alabi kayeta wusi. Alabi kayeta. Niyete mwogira baya fakuchizimbi. Kuwate wali chilaga. Obukaka fugunate tuina wetuina. Oba yeta. Oba batamu tenenga fetulo za alabi kabatamu tenama neba mkandugia uwansi. Walue chilozo ntibamuta? Mwenzi ngazi mwenchilaba. Kubakati, bama alutu vikira. Tusa wanga bili bili chitundu satu. Wageno ita udachika nga satu nga kavidio kata ambu deda. Kata ateche ne unisa rachiwe kata ambu deda. Ya kakwa atayakajawa nga polisi ya ganyo kuraga kamera zo kuchizimi. Kubaka nakatamina labanga akesimu umutunga kuchizimi buwati. Shooting nakalabanga. Chila gango umutu ya lai midi kuchizimi chila. Na akwa atolinga avuka. Kata atenge che unisa ekizimbe chanja uronyo necho. Nze kundoze yange ngambu mwara ala ikabata mta haba mtu walumuko zisa. Niba mta nionewa msura au. Katimbuza. Bani haba mtu wala. Walu wa mwami. Ya miyamba kuo kugenda. Kati vintu yamba zo kutabu katenda nkampa ni boyfriend we. Mwenye kugambe yangu vile simwe yampa ama ulire. Soko lindeko. Omwami ya tuwala Karungi. Mwari mumanyi. Nali simu manyi, nenga bali batera okukozesa esimu yange nga banyumya. Amanya ge wagamanyako? Amanya saagalaba, kuba ne nagezo ogamanya nga nsindikidde sente, n'enzira mu banga amusindikira sente, ng'esimu ereeta amanya ga mukyala. Kati ogambe nti, omwami yamutwala teomumanya. Kati ani agambe nti boyfriend we? Omwami ye yanneeyanjulidde ku simu n'angamba nze ndi boyfriend we. Eyakubikidde? Yakubida. Yagamba nti yabadde boyfriend wa Karungi. Iye. Yale yali yamutwala ebweru. Oni yakubikidde. Yagamba nti yali omuvubuka. Yakakingamba kati nga mugamba ne Karungi wali omuyita otyera wamutwala. Ngamba yono yali muntu wange. Yali boyfriend we. Yali boyfriend we. Naye nga nze samulabako maaso ku maaso. Oyo yakubye yabadde wa muno? Iye, wa muno mu Kampala. Wa muno mu Kampala. Kati, bwe tubadde ku off camera. Ongame ntimuli bamativu kumfa ya muganda wamwe. Bichi ebitatambudde bulungi okuva muganda amebe yafa Monica. Ebitatambudde bulungi ebintu ebijja bitambula ku simu. Wabaddewo okugamba nti omuwala yasindikira sente aba famire ye bamuzimbira apartment sente ne bazirya. Nte kyane bamugwira n'ettaka. Ate ettaka simanyi ekyapa ky'ettaka kiri mmanya malala. Naye nga nsinjagala okutangaazaako ku bantu. Omuntu eyagenda mu December. December wadde? Owa guno omwaka oguwedde. 2020. Kati yakamala emyezi ena ebweru. Yadde yakozeeyo kyekyo kye bagamba yawa famire, yawa bbaawe, namuzimbira amaka, namugwira motoka, namugwira simanyi boda, bw'ate n'amaana awasamu omukyalo omulala. Ebyo bigambo. Byonna bisebitambula. Bibadde bitambula nga bigamba nti mwa famire. Mwalya sente ezaali ez'okuzimba apartment. Endala zaali zaaki? Nti yagula simanyi 12 acres ez'ettaka. 12 acres. Ekyapa ne bakiteeka mu mannya amalala. Aha, ekirala kyali? Okirala mbu omwami yakolanga sente ng'aziwa omwami. Aha. Kati omwami n'amuzimbira ennyumba, n'amugulira emmotoka ne boda. Aha. Kati omwami n'amaana awasaamu. Njagala okumenyawo. Okay, no problem. Tofai, ja kuite. Kyembadde njagala okumenyawo nti bya bulimba. Kuba myezi ena oba tyo. Waba agenda Desemba. Aba yakola ku Januari. N'akola ku Februari. N'akola ogwokusatu. Ogwokuna bwe tuvaamu. Nga kye bwe twagenze jjo okunoonya death certificate. Batugambye adem overstay nga talina mulimu. Kitegeeza kati kambuzeemu kati ne. Iye. Bukyanga Karungi agenda mu December. Yalabuweerezaako ku sente. Tatuwangako ku sente. Mubadde mwogeraganyako naye. Ng'obadde ogeraganyako naye. Abadde nga agamba biki? Ng'agamba gyali. Kuba Karungi ewaffe mu famire yasembayo obuto. Last born. Kati olina bw'ogenda kugamba muto nti mpaayo sente oba ki oba ki. Yasembayo obuto ewaka. Obadde ng'omubuuzaako ku mbeera gy'alimu? Ng'ali bulungi. Nga n'ebifaananyi ebirala bya postinga ng'akola byonna by'ayagala. Tabagamba akonti oba alina obuzibu oba alina challenge yonna. Tangamba ng'akonti alina obuzibu bwonna.
So out of the blue mawulide ekyo amawulire gasanga na mbulire bigambo ki wasemba vugane karungi ngajjaye era mwabyogeradde tubadde tuza nali twali mu kyalo nga waliwo bye batwetaaza abo ku disitulikiti ewaffe nemukubira nangamba mugende mu maaso sirina buzibu na nammwe nakkiriza okay kati otugambe wakala kutangaza ensi ntibitambula si bitufu kuba myezi ena omuntu ne waba akola mulimu kinga afuna obukadde bumeka mu myezi ena aba yakozeeyo kati mazima kuba abanga ali Dubai nga badde akola katuge milioni 2 abakoze milioni 8 kati ngo ino okusasulako renti weerabiireko tezinza kuzimba nyumba na byebogera so kyo kibeere kiveewo so eyo emboozi kibeere kiyitinga era nange nasobola kulowooza ati nasobola kubiwulira bwentyo nti stress zezaamuta yatuuka naaga kave ku kizimbe nga famire eridde sente ze n'ekirungi ekitunyonnyodde kakati otugambyeko nti muli mu buzibu nga famire buzibu ki obuzibu bwetulina nga famire bwa sente za kujayo omuntu kubanga bomanyi nti ebya sente kati mugwanga siri ebiri awo nti sente za fuka sente za buze ate omanyi ekintu kijja nga temukyetegekedde kati ate jjo bwe twadde bajayo de certificate batugambye bagenda mutukumira eno wiiki yokka bwe ziwera ennaku 15 bagenda mutwala mu mochari y'okusasulira mbu ate nga buli lunaku tulina osasula nusu 5 ezeeri Jemtoro nga 5 agawa. Jemtoro 5 nga agawa. Kati nolabira ddala nga obuzibu bunene nnyo. Kati nga kusasuliza obase emtu milioni 7 n'ekitundu. Milioni 7 n'ekitundu. Abade mu obase nga tanga mulimu. Kati ne tusalawo ne tuddamu ne tubala ebintu okumuleeta okutambuza empapula biki nga wamu ziringa milioni 18 n'2. Naye kati mbu embase yagambye bagenda kwogerezeganya n'abeeri balabo beza obasite basobola ozijjako kati singa batuyamba ne bajjako ezo tugenda tuwera miliyoni 7 n'ekitundu tuzitwale 18 n'2 wasigalo miliyoni nga 12 oba 10 tusobole okumuzza kuga embassy yawa eyaffe eye Uganda mu Dubai mwe mukugeraganya nayo era yagambye erimukuteesa ne eyeri bakendeze koko ezeza obasite bazimusalireko kuba ebisigadde mba muyo byekolera okay kakati omuntu yatwala karungi ebweru mwogera naye abagamba ki era bo balina nteekateeka ki gye muli nanga nadde njogera naye ne mugamba tetuganye twakoze eddaloosi omuntu yafiiriddeyo kuba tukimanyi obulamu tebabuzza ne tubagamba singa mtu yamba ne mukomyawo omuntu waffe ne tumutwala ku bijja ne tumuziika naye nga kyena amaze okulaba tubuzaabuza bwagamba sindika bulaza wo we Dubai ajje mulabe bwamala otuuka mu kifo kya muganda okumusinkanamu nga tajja kumusinkana omwami ali ebweru bwe batugambye yaddenga mukama we kati ate oweeno yangamba simanyi ali mu booda ku South Sudan talina budde bwakunsinkana bwe butyo abali eri bwe bakola point bene Jackson ne bagamba nze gamba brother wo ajje tusinkane bwatuukayo mu kifo tajja oliyo agenti kuba neerero yagenda namugamba bw'ova ku mulimu jangu tugende kirayi muganda owe yafudde ne wabadde asula kati omwami bwe yatuukawo namukubira oli ndowooza oba yali mu kizimbe agulu ng'amulengera mu ndowooza n'amanta ze ne poliisi teyamusinkana kati okuba olwo tetumusinkananga then oweno gwe okuba essimu agamba aliwa oweno agamba nti ali ku booda zino ennaku agamba nja kufunirayo akakadde kamu tulabe naye nga sikiwa nti n'akakadde kye kali kuba katukute wiiki yakubiri nga tewali kivaayo mwenga famire muli mu mbeera ki tuli mu kwesondasonda ssente naye nga bumanyi ebya ssente ngaati omukyalo kikola gwakulima etali sizoni towakungudde oba ki oba ki kati kizibu okugamba nti ssente tuzifunye oba ki nekyalo tunoonye ku magezi tusabeko ku buyambi bwabaayo omuzirakisayinayina ng'asobola otuyamba ng'atuyamba
Soka tukono tuli, okuola banda Uganda. Tufanya kwa vyambi. Mbade nsabu baite, banda Uganda kwa manjiti baino usopu. Zeki soka tuina banda Uganda, ababila mu Dubai. Bayandi nyo banda Uganda wala, mkupako miyao. Theni, ba sako ni banda Uganda waibiride, ababa wano mguanga. Kwa wala kubantu wago. Otuule na baitago kuwa vyambi. Yes, bakusanga, bakufuna batia. Nko ola abantu mwenda mwenda. Kandi kana amanya gonti ze amanya gange. Amanya gange nze mpiriru aloni yasi. Sister wa Monica Karungi. Nenda kusoka ko ola ku mama Fina. Kubayo mchala chansi nzo kubayo na ayamba. Mama Fina tukwe gaili de tuyambe. Enzo gambo na kusabu ubiyambi. Nga mwala mto walu achita. Nensabu yambi mama wafi mchala mkade. Mama wa miyake meka. Wa miaka anga nsambu. Abira rudawa. Ila abira mchale wa face injiru. Tukwe gairi de. Bobo soboro tu yamba, tu yambi. Bobo inayi mkwano jeti soboro tu obu yambi. Okay. Tukwe gairi de mama tu yambi. Nenzuru kila abantu wabari yeweru. Abe Dubai. Chema inza mawiro gona mgamani. Bagamani gasa sana. Nsoboro kwa tagana na abeno. Nemtu yamba. Aba tupajia kuhunga amati muna yogo tuyambe namba isimu tutujimanyi. Nisabu osomele ku namba isimu yompola. Iye. E namba isimu yange ya ea telo. Eri 0-5-5-2. Chinana musatu. 0-8-0-2. Era manye eri manya gange mpiri waro niyasi. Necha mele chirunji atene tufunani ku namba. Owa tufunani namba ya Jackson. Chinaba chibi. Ea Jackson. Na kwezisa. Eze Dubai. Kubaba abana Uganda abali Dubai. Changu nyo kusondela ku Jackson Sente. Kubali nabo ukategedako. Okusinga te gwali eno. Nenga kusinga kogeera akosa Airtel yawano. Yawano. It's okay li ku WhatsApp. Kubaka nate bamulina wali. Yabaso kugana nabo mu bwangu. Tako abana Uganda abanye babira naye. Wendoza. Tujifune obaji na mutwe. Nsaba okusimwa eno katone dachika. Abana Uganda barungi. Mutushagenda maso nokubanga tuliziganya. Tujia kuwa time tutuwele kutuongelo kufollowinga story no. Kuongelo kumanya family ya Monica ni mbeda jerimu. Mchalo ni mganda we abadaze kuongelo kutangaza kumbele niwo. No kutunyo nyo lako utari umativu. Kukenda maso kwa mganda wele yafa. Atugambi konti ekizimbe na katambike mwalaba kafu. Omwana omulambe gwasa angibwa. Na katambike mwalaba wagwa. Bibizime bili bianja ulo. Embozo na jene guira, nsubia tugenda kufuna ku Jackson, tuja kuogela kona ye, mstori ya fijio kundako, ya tunyonyole, Jackson ya labachi ya kugula hundi. Soko tu, aha. Menambe ya Jaka, eli 0-5-0-4, asatu mkaga, 0-4-5. Kanzide mungi some, enambe ya Jackson, Jackson ye Muganda wa Monica Karungi. Ngali Dubai. So wana fabali Dubai, bana Uganda, bambono mkabi, muso lukua tagane Jackson, kuziro musamvu, ziro nya. Asatu mumu kaga, ziro nya, ana muta. Enambi njako jiba penyingi ya kuscreen. Mkua tagane Jackson ya vidi Dubai. Baba, obunde wano ziti tusu wila ziti milioni, singa embassy, ebede baba basali deko zijja kwa milioni nga 12 ku 10 bwate basali deko zili 18 netu subireja baje kwa basali lake za university kubango no mugenzi kati sira bache bakola ti chibabira baba anya chidala kati embere iri wonti omuyigo gwensimbi family no gweno nyo kuza omulambo gwa Karungi zili milioni nga 12 eza overstay musambu kitu netu bayinza kuzijjako era tusaba omulanga nti abateesa ku lwa government eyaffe muteese omwana ono essente bezikendezebweko tulabe ekiddako so nolwe kyowunzika nga abana Uganda yongera okuba okubakuwulira nga bwe tuva wano abana Uganda tunsobola okugamba abana Uganda yes. Bw'olabanga emboozi yonna yonnaku ku social media tosayiranga muntu musango nga tonamanya nsibuko y'ekintu kyennyini kyebwogerako kuba abantu abasinga tebasayira omusango naye nga bebawaayiriza si bituufu Okay.
Neba okuwalizibwa kwabwe si bitufu. Kuba bino neba bigenda maaso tuzibyo. Nga byona si bitufu. Karungi, karono nnyo. Nga katubuze mukano kwa ndo bandi akadokumanya Karungi. Karungi wafida ade ku myaka emeka? Abiri mu esatu. Abade no mwana? Yali yasoma kyenkana kye? Yali amala senior 6. Nagenda nabo kuyiya obulamu. Okay. Ndoza mubiwulidde. Myaka abiri mu esatu, yali agenda nonya obulamu. Yebereremu obulamu tiyasobode kubanga bukomyawo. So mbako obulamu na gyemuli tuyambagane, famire mukwatagane nayo, tujja kwongera okukola story ne tugikukoleko follow up mpaka nga tujijiyemu ibala ebirungi oba nga ne muganda afa akomezeddwa. Nga yamuzenga mu kikola ku balala ne Karungi mumuyamba, badde agobera internet nnyo, social media handles ze zibadde z'amaanyi, abadde nga akola ku video bungi ne ku Facebook okwo kabadde w'amaanyi. Kale mubere bulungi. Thank you.